Tenga tumugambo kuleye tembe. Ulira bambi. Recording. Nsonyi wange kino ki Uganda banga ndono oganye. Oganye okunaaba. Tulajja mwepale yo. Tulajja mwepale. Daga kunaaba. Seto omusenyu wano. Chama sad. Ngenda. Chama sad. Mubaji tuyagala. olaba mwana wange nsonyi wange Uli galutuwa Pitamu. Mwana mwetu jaba Pero constitution yabo tekabeno sobola. Oge omusajja tasobola kola ki. Otuina muzibu. Bisasa namwina wamo. Uno. Tiza. Mukapicho kene wa deli. akoka magic Omuka kwa magic. Wa 10 nzija. Twale leta bulash eriwa muto kwa bulash. Mukama kwa omo wa 10. Goro kakwata jora. Yambuwa. Ono muto wange mukuta musa. Kakwata wale lyokulya mmere nga tekuli mukyafu. Yanga tozezeri watu zozeko. Imani. Twagala mbere ezo za. Sabo mutwe gufanana. Mulinga boza pipi. Ebadde yenkuba. Ebyo kunaaba yabivaako dda. Leka ba mali kyaweddewo. Bana tukula musiru. Mwoza mmotoka. Juko kuto omusajja atukule. Sitama Madawa. Sagale ka musajja atukule. tomuyuwayuwa mu mazzi Omayibanga lye mubalizo mufuna. Tubadde naye nga yetamanyi kyenjagala. Twamusome kuva ku makya n'adduka. Nkwawe. buli wamu N'alugamba agenda kufa n'omuntu wano. Kale twagala ofeeko wewe ebyera bikulu tugule shefu muleke agenda yemwe. Fere tulina buzibu. Bawenna. Komanya okuva wano. Nawe tujja kunaliza. Naba mutwaye kufaanana. talina gyayinza kugenda Mulete. akwata akantu muka otonzijamu Kalama TV bana muyiga okunaaba waliwo wano nakadaama sekadaama listi yafulumye ne bagamba nti no tebanaaba waliwo kadaama gwe batugambye tanaaba na saawa yonna naye bagenda muteeka ku social media naye bamunaaze naye bakadaama nabo bakomplaining ati Abawalabu nabo tebanaaba bakozesa butishu ne beesiimulako olumala ne bagamba nti banaabi ne balengamba infact bababa bano baba mama babaana b'owaka ne banaabeera nga ne banaaba nabo tugenda bakolerayo ekintu kyekimu tubakwate tubateeke mu binaabiro nabo tubanaaze kubamu akafaananyi nga baba naawe omugambe nti baba omanyi saawa yakukiira mu kinaabiro wakompulensize nyingi nnyo nga bagamba nti abantu bano ye kasa yeekuba perfume naga nti no yeekubye perfume ebyokunaaba ng'ateeka mabbali ate balina butisho obwo bwe bakozesa obwo n'asiimula ku nkwawa abakyala simanyi bakikola Bermuda Triangle simanyi oba bakikola kintu kyekimu n'abeera ng'ayisaayisaawo ye n'abeera ng'akikubidde awo so gwe mulabyawo y'omu ku bakanaabe abamu abataagala kunaaba kale ne weewuunya nti omuntu onaaza emmotoka ekintu ekiri awo ekitassa n'obeera nga gwe omu ku banaaza emmotoka abooza emmotoka n'oyoza emmotoka
mungi nnyo n'ogipepeta yonna bakuyita kupepeta munda omwo monna n'opepetamu n'ogamba infact emmotoka eno erina okugenda ng'enyirira naye nga gwe kennyini ayoza emmotoka ekintu ky'okunaaba tokyagalirako ddala nga gwe tosobola kwenaaza tosobola kweyoza wabula banno bennyini b'obeeramu bagenda okulaba nga waayi omutwe gwennyini gukwanga omupiira nga guddugala gusinga n'omupiira gw'emmotoka ne bagamba kabakunaazeemu kavidiyo ngaako nako tekaba kabi kubeera ng'oluusi tulina okwemalako stress netulabako ku buntu nga buno obwewuunyisa oba obusisa naye ne tudde ate n'ebirala ebikwatagana ku bakadaama waliwo sitoli y'abakadaama gye twaleeterawo mu girinde tetunagikakasa ne tukyayagala kumalira ddala kufuna information oba ntuufu tubeere nga tugibateerayo Kanga tumugamba okuleebya eddembe. Olina bambi likodingi. Nsonyiwa naye kino kiri. Mugambye ebbanga nze n'ogaanye. Ogaanye okunaaba. Tebaagala kunaaba. Leeta omusenyu wano. Olaba, muganda wange nsonyiwa naye Constitution yaffe oge omusajja tosobola kukola ki otuyina buzibu namwinawomo kiza mukapijo gene wadeli omugaa kuwe magic wa 10 nzija twale eri. Leta bulash. Bulash eriwa. Omutwe gwa bulash. mukama kwa omo wa 10 Goro kakwata jora. Ono omutwe wange mukuta musa. Kakwata wali okulya mmere nga tekuli mukyafu. Yenga toziziri watu zozeeko. Imani. Twagala mbeere ezo za. Sabo mutwe gufaanana. Mulinga boza pinyipiki. Ebadde yenkuba. Ebyokunaaba yabivaako dda. Lekaba mali kyaweddewo. Bana kisa musiru. Mwoza mmotoka. Yuko kuta omusajja atukule. Sitama Udawa. Sagale kamusajja atukule. tomuyiwayiwa mu mazzi. Omayibbanga lyemubaliza omufuna. Tubadde naye nga ye tamanyi kyenjagala. Twamusonde kuva ku makya n'adduka. Nkwawe. Buli wamu N'atugamba agenda fa n'omuntu wano. Kati twagala ofeeko Wewe ebyoya bikulu tugule shefu. muleke agenda yemwe. Fele tulina buzibu. Kowenna. Koma nnyo kuva wano. Nawe tujja kunaliza. Naba mutwaye kufaanana. Talina gy'ayinza kugenda. Mulete. Kakwata akantu. Muka. Otonzijamu. Manyo yamanyi. Kuleyo sibirati.